Abatuuze mu disitulikiti y'Empigi mu ggombolola y'e Kibwetu beeraliikirivu olw'ettemu erisusse mu kitundu kyabwe. Muzeeyi John Bosco asangiddwa mu kitundu kino awakoleddwa ettemu lino annyonnyodde nti abatemu nti bandiba nga babadde beekwese mu bifulukwa ebiriraanye ekifo kino. Nga kirabika beekwese mu kali akayumba wali okatoyo akali eri emabega eri kampi bwe kati kubanga waliwo abantu abo. Omuleza ba munyumba yake nakolekia kole butimu. Baka bekwese mukatuye. Nyeje bade mu kulambule yo kulabira dda chintu bachi koze bati. Ateye Tadeo Sentongo ngono ye sentebe wachi water stage agamba anti munabwe bamuteze ekintu mukubo era ne bamutta naye nga bagezezzaako okugoberera pichi ya munabwe naye nga abatemu bamaze dda okujijjamu obuuma obwandibadde bubayamba okujirondoola. Nga omutinga bagukwese mu madbali munsi. Kani ndozo mbana ye kanzi mwe kango mtu kubatu wa sanzi o mtu ndozo kuyato medeko na akurachi. Okusinzira ku b'oluganda b'omulenzi bagamba nti omugenzi alese nnamwandu omu n'abaana babiri naye nga nabo bebuuza kye bazzaako tebakiraba. Maama nze yandeze obwomu, maama ndeze obwomu, omusajja wange zenga. Ate ye Yusuf Mutebi kansala w'abavubuka mu kitundu avumiridde ebikolwa nga bino ng'agamba nti oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano yakwataganye ne poliisi y'ekirere eyazze n'ejjawo omulambo okwongera okugwekebejja. Tuli bamativu byakwerinda, basirikale mwe bali tetubamanyi, abamu babeera mu leeya, batugamba bali mu balakisa awo bangi, balakisa eri awo naye utembugenda maaso. Tulina okutya nti obuuli awo mwe muva ebyo. Baalizze ne banjulira abantu buli kyalo kiri mu kiringa entemu waffe nti bannange tulinamu asirikale bwe bati era bali ku mulimu bwe guti. Ate ye mwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'Empigi Lydia Tushabe alabudde abantu bonna okubeera abeegendereza naddala mu budde obw'ekiro. Nakawuba Irene, Kura MRU TV.